Kale essaawa ziweze 3 ez'omukyaga olunaku olwaleero osuzeeyo tyago wenna eyeekomidde ku Dream TV kadde ka mawulire amakulu nte nga kusomera nze Grace Namubiro ag'obudde buno ngina kuba nga tandika n'enkyukakyuka ezaakoleddwa mu cabinet eyabadde yafulumiziddwa olukalala olwadde lusoose okubeera nga lufulumizibwa era nga wano waliwo abantu abakyusiddwa ebifo mu buweereza nga mu bano mwe muli abantu bano ababiri kuliko Justin Kasule Lumumba ngono kati ye minisita avunaanyizibwa ku by'amawulire n'okulungamya eggwanga so nga ono mu kusooka yabadde alondeddwa nga nampala wa gavumenti kati aziddwa mu kifo ekya nampala wa gavumenti ye Dr. Jane Ruth Acheng ngono mu kusooka yabadde alondeddwa nga minisita avunaanyizibwa ku by'amawulire n'okulungamya eggwanga wabula oluvannyuma lw'okulungamizibwa eri omukulembeze w'eggwanga ababiri bano asazeewo okubeera nga abakyusa okusobola okuweereza obulungi bannayuganda kinajjukirwa nti Justin Kasule Lumumba abadde akola mu yafeesi ya ssaawa minisita era ng'akola ku bibamba n'ebigwa tebiraze mu yafeesi eyo so nga ye Dr. Jane Ruth Acheng yavudde mu ministry evunaanyizibwa ku by'obulamu mu ggwanga ndowooza okwetegereza embeera ng'eyo kwe kusalawo n'agenda mu maaso n'okubeera nga abakyusa obuvunaanyizibwa basobole okubeera nga baweereza bulungi bannayuganda. Bwetugendako eri Parliament Ssaabaminisita w'eggwanga tu Uganda Robina Nabbanja ng'oluvannyuma lw'okubeera nga kakasiddwa ababaka mu lukiiko olukulu lw'eggwanga yasanze akaseera akazibu okugenda mu maaso n'okubeera nga abamatiza okukkiriza baminisita abajja. Ssemateeka agamba nti baminisita balina kubeera 21 wabula nga okusalawo ku balala okuyibeera nga bagenda mu maaso n'okubeera nga bakakasibwa palamenti yabadde egenda mu maaso n'okubaganya empawa egamba nti baminisita abaliwo bayitirivu nnyo era ng'okusinziira ku ssemateeka kino kiba kimenya amateeka era ng'omuwendo ogwo guba gwetaaga okubeera nga gukendeezebwa katubirabe. Further noting that Article 114(3) of the Constitution provides that the total number of other ministers shall not exceed 21, except with the approval of Parliament. Realizing that the efficient running of the state, His Excellency the President has determined that there is need to increase the total number of cabinet ministers from 21 to 30. And the total number of other ministers from 21 to 51. Now, therefore, be it resolved by this Parliament that the total number of cabinet ministers provided for under Article 113(2) be increased from 21 to 30, and the total number of other ministers provided for under Article 114(3) be increased from 21 to 51. That, Honourable Speaker and members, I beg to move. Is the motion seconded? Right, Honourable Speaker. We are here. The same Prime Minister who would have moved within the Constitution, because the Constitution gives the number 21. In the wisdom of rationalization, the same Prime Minister cannot come to this House, Right Honourable Speaker, trying to vary, to increase. Any variation, Right Honourable Speaker, if rationalization, the objectives of rationalization were to be achieved, any variation should be that probably this time round The Prime Minister is before this House
to cut down on the number of ministers as were presented in the previous parliament. Right Honourable Speaker, are we proceeding well to sit here having gone through rationalization where so many ministries were downgraded? In that direction, therefore, we have more local leaders. If there is any governance gap that has been created, that gap can be fixed by the local leaders. And we know, Mr. Speaker, that the President has already designated colleagues here to be ministers. And by coming here after designating and announcing ministers, we are being treated as if we are just a rubber stamp parliament. Right Honourable Speaker, the framers of the Constitution clearly left the numbers as they are in this Constitution. And government has not moved to amend these provisions, left them the way they are, so that it is up to this parliament. Meaning that it is this parliament who knows that this country is recovering from the effects of COVID. And the question be put. Those in favor say aye, to the contrary say aye. Aye. The ayes have it. Kale bwe tuyongerayo namwele gaffe amakungunte minisita avunaanyizibwa ku byamagana Bright Rwamirama atongozza akakiiko kagenda okubeera nga akola nako okulondoola abantu abatunda eddagala ly'ebisolo ku katale k'eggwanga wabula nga kidiridde okubeera nga abalunzi bazze nga bemulugunya enfunda eziwera nti waliwo eddagala eritundibwa wabula nga eddagala lino lijjingirire era nga bandyagadde gavumenti okubeera nga eyingira mu nsonga eno kati akakiiko agenda okulondoola ensonga eno kamaze okubeera nga katongozebwa. Okugonjoola ebintu ebituluma wano mu Uganda mu kulunda kwaffe kw'amagana. So n'olwekyo olwaleero tutongozeza platform eno ng'ekigendererwa kyayo okulaba nti bano abagenda beyita badokita ate nga tebaasoma abatambuza amadagala g'ebicukiro tugagobawo wano mu Uganda baleme okuleeta obulabe ku bantu baffe ate n'okuba abalunzi ab'amagana. Platform eno obanga ogenda kujanjaba ente oba embizi oba endiga oba ensolo y'omuntu olina kuba nga olina certificate ng'omanyibwa singa tusanga ng'oli wa bicukuli akakiiko kano kakugulako omusango. Ekirala amaddagala gano ge tubadde tutaddeko amaanyi okugoba wano mu katale ag'ebicukuli galeeta nnyo obulabe obulamu bw'abantu baffe. So n'olwekyo akakiiko kano platform emmere tukozeseza singa tusanga nga okozesa eddagala eriteetaagisa wano bakujjako kuregisita. So n'olwekyo lwaleero Uganda tutuuse mu mutindo ogw'ensi yonna kubanga ensi kati etegeera nti wano bino tubikola ebeera n'obukakafu nti bye tutwala wano amata gaffe ge tutwala wabweru enyama enkoko zetulunda ziba ziyise mu mikono mu makubo matuufu. Sisitimu eno buli lwobeera nga omaze okusoma okusinziira ku musomo ogwo nga gusomeseddwa fe abakanso curriculum oba obutendesi bwe twamala okuteekako omukono bwebanga bakutendese then points oba ozifuna ziyingizibwa mu system. So bwobanga tolina points ezo tujja kusobola kufuna license naye bwobanga ozirina ziba ziri mu system nga system yazikwata ezirina. So bwebeera nazo olwagala license ng'eraga nti already system yo eraga nti obadde otendekebwa
oyongeddemu amagezi nekuwa license. So ejja kutuwa ekyo, ejja kututerekera information yaffe eya buli muntu nga si buli kaseera nti wetagisa oleeta ebiwandiiko. Ekyo ekirala nti sisitimu eno omuntu yenna akozesa omusawo ow'ebisolo oba kumukeberera nnyama oba okujjanjaba ebisolo bye ebeera embwa kapa oba ekyomunsiko ajja kumubuuza nti olina license oba oli muwandiike ng'aba muwandiise ng'alaga. Bwe tweyongerayo Namule gaffe amakungula ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA kituukizza enteekateeka yaakyo ey'okulaba nga bafunza abantu abagenda maaso n'okwesenza mu lutobazi olw'omu Lubigi Kawalattu ekisangibwa mu ggombolola ey'e Lubaga, era nga abantu balekeddwa mu miranga oluvannyuma lw'obuyumba bwabwe bwonna okubeera nga mbusende. Wakati NEMA ebadde werekeddwako abasirikale abawererako ddala kossa n'amagye okuva mu UPDF okulaba nga tewali muntu yenna agenda mu maaso n'okulemesa enteekateeka eno, era nga abo bonna ade balemesa enteekateeka eno ogenda mu maaso bakwatiddwa. Emyezi gyagwako dda, so kyova olaba mbajjukiza naddala abo abasulamu kubanga okumenya enju y'omuntu oba olina okumuwa obudde aveewo, kyova olaba twabawaamu obudde basobole kwetegeka baveemu. Era mbajjukiza nti abatalaba kuvaamu twebereremu tuleme obutataataganyizibwa bikwekweto. Naye ebikwekweto byatandise dda awali ebintu ebitali mayumba gasulwamu, okusima omusenyi, okulimiramu, ebyo olwedde byatandise dda bigenda mu maaso era muze mubiripotingako nga bw'oyogedde, era bigendera ddala mu maaso. Naye abasulamu tubajjukiza nti bwe tuba tuzze tetwagala kujja ate tukusange ng'okyali mu nyumba eri mu butobazi. Sinakindi tuyinza okuba ffe nga tetunajja naye nga mukokayo yazze n'akutwala Uganda kuba omuntu yenna. Twagala tusoosowaze ebyobutonde n'ebyenkulaakulana n'ebyekikula ky'abantu mu mirembe. Naye of course bw'olemeramu tuba tetulina kyakukola kirala ekyali y'amaanyi ku ntobazi zino, era tetwamalaayo luli abantu basaba tubaweemu akadde beetereeze. Ab'ennabweru baali tebanagwayo, Ganda baali tebanagwayo, ne Munyonyi baali tebanagwayo, Busega baali tebanagwayo. So abantu basaba tubaweemu akadde mu mwezi gw'Okutoba November last year ne bagamba tubaweemu akadde beetereeze baveeyo mu mirembe. Era gavumenti yavaayo, ojjukira omukulembeze w'eggwanga yakkiriza abantu tubaweeyo akadde basobole kwetereeza baveeyo. So tuzze tubajjukiza era nakati mbajjukiza mbakubira omulanga basobole okuvaayo mu mirembe, naddala namutiko w'enkuba gwe tufuna kati ayinza okukosa obutonde bw'abantu n'ebitonde ebirala ebiwangalira mu ntobazi. So nsaba n'obwewombeefu obungi abantu bonna abasigalayo baveeyo mu mirembe, kubanga ebikwekweto bino bigenda kuddamu era byatandise dda mu bitundu ebimu eby'eggwanga, muze mubiripotinga. So ebikwekweto bino bigenda kugendera ddala mu maaso. Tetwandiyagadde bitaataganya abantu, twandiyagadde ebikwekweto bwe bigenda okutuukira ng'abantu mu mirembe beetegese ne bava mu ntobazi okwewonya ebigwate biraze ng'amataba. Muze mulaba amataba, eggwanga erituliraanye wano ery'e Kenya Nairobi, amataba agawedde gaatwala abantu 83 abaafa. Tetwandiyagadde ekintu bwe kityo okututuukako. Twagala kutaasa abantu n'ebintu by'Abannayuganda nga tebinaba kwonooneka. Ate n'ekirala twagala kutaasa obutonde, kubanga obutonde butuyamba.
Kale bwetugenda mu bitundu eby'ejjinja akakiiko akateereddwawo okugenda maaso n'okulwanisa okusaasaana kw'ekirwadde ky'Ebola mu jjinja kavuddeyo ne kalabula abantu oluuyi luno naddala abo abawangalira mu kibuga jjinja ku kirwadde eky'Ebola n'okusingira ddala abo abeesuuliddeyo ogwannaggamba mu kubeera nga bagoberera okulambikibwa kw'abasawo ku kirwadde kino ekitadde eggwanga ku bunkenke. Akulira akakiiko kano mu kibuga jjinja ng'era ye RCC ku Maketi Salim alabudde abantu okwesuulayo ogwannaggamba era bw'atyo n'abakubiriza okulaba nga bagoberera okulambikibwa okwateereddwawo okwewala okusaasaana okw'ekirwadde eky'Ebola. That should we by any chance, by any bad chance, have a case of Ebola, we are ready to respond to that to avoid further spread within the community. And I want to ask the people out there that if you are not having anything to do, don't move out unnecessarily for now. Ministry of Health has further guided that security should not allow bivouacs from taking place. And I am sorry to announce this to our party lovers, party goers. This is the message we thought is necessary for now, for the consumption of the public. There's no need for alarm. People should go about their businesses, but with the caution, with the precaution of the standard operating procedures we have talked about. Even at the main market in Jinja, the market masters must ensure there's a hand washing facility. And all the other markets in Bugembe and any other market that are situated in Jinja city must have sanitized. Ebola in schools. So we are following those guidelines, we have disseminated them to all the head teachers and all teachers in the city. At least now in every school, at the entrance, there should be a hand washing facility. And then the classrooms and the sanitation facilities. So we have encouraged that whoever enters a school washes the hands with soap. And we expect that that is in every school. Then sanitizers have been put in place. So when you visit a school and you're told to wash your hands, please abide by what the askar at the gate is telling you. Omubiri okwokya degrees da jamu 38, omutwe okuluma, omubiri okuluma, kuwamu amaani ne mu bantu abandi okuvaamu omusaayi mu bitundu ebitali mu bitundu ebyendawulo nga mu kanwa ne ku mubiri kuno ku skin. So nakoba nti obubonero buno tebwandawulo kundwaire eddiini. So tufuba ino okola ki okutangira Ebola ono nga tukola ebintu bino wammanga kunaaba mu ngalo n'ekisinga bukulu n'obutagema mu ngalo kubanga obulwaire buno buva ku muntu okujja ku wundi. Kale bwetugendako mu bitundu eby'embalala poliisi oluuyi luno ng'eri wamu n'ebitongole eby'ebyokwerinda era nga bakulembeddwamu RCC Catherine Kamwine n'abakulira ba RDC Kosa ne ba RCC mu bugwanjuba obwa Kigezi Kosa ne Ankole nga ye James Mwesigye. Balika abavubuka be bakutte nga bano baleetebwa ekitongole ekya Global Alliance okukola kyokka nga kati babadde bafuuse ekizibu mu kitundu era nga n'abatuuze babeeko okukola. Bano bakwatiddwa awamu n'abakulira ekitongole kino Embala era nga bakulu bategeezezza nti abantu bano buli omu wakubeera nga addizibwa okwabwe oba mu kitundu gye yava. Operation may have hurt you in a way that maybe you slept here, but we are rescuing you from custody of the people who are holding you hostage.
In Mbarara City, we don't keep criminals around. We can't keep people we don't know what they are doing, and you know what you've gone through. So what we want was to gather you so that we get information, first of all, where you are coming from, because very few of you are residents of this city. The rest of you come from other districts. It's not a crime if you have a genuine job. But the challenge is that you are being deceived, that there are jobs you are going to do in Mbarara. You could say the criminals, but they are buying the soda, the mandazi, chapati, you were eating the what. But this one is going to end now. So, as the RCC and the DPC has told you, we want to know the truth so that we can approve this problem. And we are willing to approve it. Even those who are not affected. This operation is going to continue, even if it means taking a daily thing, we shall continue. I was working with a company called dealing with the push of Iraqi Investment Limited. I received a call from this side. That time they were paying me, where I was working, they are paying me 200,000. They are renting, then they are also feeding. But since I received a call from this site, they said that there is a job opportunity where I'm coming to work as a record keeper, and they are going to pay me 450. So I compared that money with this one. I said this one at least bigger, because for me, I struggled. That night, one by one, they were like, they have all in their pocket. After me reaching to the police, they changed it. They said that the money they have all is 200. So I should go back home. I pack my things. I go back home. By that time, I lied to them that I'm going back home. I got a certain side there. Even yesterday when they went there to arrest people, I was from the side. I got a certain side there. I started working there. Even up to now, I'm still working there. But my balance 123. I need to go reaching to midnight. I need my one. Now what did the police? What did you go to? Which station? In Rubiri. What did the police tell you? They told me that that man is not refundable. We want to help you. We want to help you to save you from the burden, the problem you are facing. Some of you were brainwashed, you were deceived to come to Mbarara, you were promised a lot of things. Bwetugendako mulegaffe ageebunayira ku mulirwano mu ggwanga erya Kenya, poliisi olw'uno ekyagenda mu maaso n'okubiranga enoonyereza okuzuula ekyaviiriddeko nabbambula w'omuliro omwafiiridde abaana 16 so ng'ate abala 79 ne babuukawo n'ebisago. Essomero ly'abaana bawala era nga poliisi yeeriddukanya katubirabe. Mukaaga bebakasiddwa ab'obuyinza mu ggwanga lya Kenya okufiira mu nabbambula w'omuliro ate ng'abalala 79 bebabuusewo n'ebisago eby'amaanyi. Ekiviiddeko omuliro guno tekinaakubira nga kitegeerekeka, wabula poliisi etandise dda okunoonyereza awamu n'okuzuula obanga ddala essomero libadde ligoberera amateeka kw'ossa n'okulambikibwa ku by'obwerinde eri abaana n'okusinga ddala abawangaalira mu bisulo. Kigambibwa nti omuliro guno gwatandise ku makya nga gwatandikidde mu bisulo ebisulwamu abaana abasoba mu 2,000. Essomero lino erikutte omuliro ndi abaana ba buwala era nga liddukanyizibwa poliisi ey'eggwanga erya Kenya era ng'abaana abasinga obungi abasomera mu ssomero lino ab'obuwala baana b'abaserikale. Kati omuliro mu masomero mu ggwanga erya Kenya gwafuuka abaana baliwo naddala mu bisulo era nga kigambibwa nti ogusinga obungi guva ku bantu ab'emitima emibi abakikola nga bakigeneredde okusaanyaawo essomero, omulala guva ku masannyalaze ate omundi ne guva ku mujjuzo mu baana awamu amasomero obutagoberera mu mateeka n'obukwakkulizo ku by'obwerinde eri abayizi.
omuliro ogwali omwaka gwa 2020 kigambibwa nti gwe gukyasinze okubeera ogw'ebyafaayo munda mu ggwanga erya Kenya era nga muno mwafiiramu abaana 67. Mu mwaka gwa 2017 abaana 10 mu kibuga Nairobi be baabugulamu obulamu era nga wano omuyizi yaggulwako omusango ogw'obutemu. Ejjo ly'obulamu mu mwaka gwa 2024 abaana baafiira mu muliro baali 21 era wano pulezidenti w'eggwanga erya Kenya William Ruto yerangirira ennaku 3 ez'okukungubaga. Kale weebale kutugoberera gwe abadde naffe okuva gye twatandikidde amale gaffe amakuŋŋunte. Amale amakuŋŋunte galindirira ku ssaawa emu yakawungeezi tusande kubeera ng'ogasubwa wabula nnyongera obategeeza nti ku Sande ssaawa 9 wajja kubaawo okusaba okw'enjawulo wakati nga tuggulawo Combat Month era nga egenda kubaawo omwezi ogw'omukaaga. Kusaba na kusiiba enteekateeka eyo mugigobere bulungi wabula nga saavisi zonna zigenda kutambula nga bwe zirina okubeera wabula ku ssaawa 9 ssaawa 10 ku ssaawa 10 wajja kubaawo okusaba okw'okutongoza Combat Month mwenna mukowoolwa okubaawo mu bungi. Nsigadde nze Grace Namubiro mubira bulungi. Kamaffe baziba ab'emikwano abanda bano ku Dream TV amanya mpitibwa omusumba Lucy Mubiru okuva Glorious Church of Christ Bunamwaya esumbi wa Bishop Isaac Kituuka ne Mama Prostituka ngambaleetedde enjiri eyitibwa ey'amazima okusinziira mu kitabo ky'Abefeso essula 2:4 ti Katonda waffe mugagga yeko w'ekisa eyatwagala okwagala okutagalikika n'atujjayo gye twali tubulidde n'atusembeza ku lw'omwana we Yesu Kristo kati buli lwakuna ssaawa 12 okusa 12:30 tosubwa beerako owulira enjiri y'amazima. Glory Clear Sounds. Are you ready? The best mega stage, the best music sound. Catch all the best in events with Glory Clear Sounds. We have the best LED screens, lights, stage, sounds, best MCs, best DJs, the best backline, the best band, and we are the best in events management. Come try out Glory Clear Sounds. For more information on bookings, find us at Victory Christian Center and Deva or call us on 0782 816 810 or 0706 480 617. Glory Clear Sounds, the best divine premium sound. Mukama waffe Yesu yeebazibwe nnyo. Nze Bishop Joel Kakembo Ntambi okuva ku Mount Zion Church eGayaza mu Kamwanyi mbanjulira programu amafuta bwe gakka when the anointing comes ekomyewo ku mpewo za Dream Television.